Yes, Faadi TV kinkwaniriza akadde kano wasiibye otya gyebala gy'otusizaako engalo essaawa eno. Ngenda kusaba subscribing ate ompere vidiyo eno ka like agita Faadi TV UG. Like ng'ocommentinge ate subscribing onyige ne ku kade. Bagita Faadi TV gibatumiddeko abali Canada, abali mu ggwanga lya America, abali Saudi Arabia, abali e Germany mu kibuga Berlin, eriyo abali mu ggwanga lya South Africa n'abali mu ggwanga lya Turkey. Comments nziraba era mbebaza okuba nga mugikumirako, mbagala nnyo, mbagamba nti temujjanga okwo. Ennyumba ya Elly Tumwine esangibwa side z'ekiro. Olajjukira Elly Tumwine kati ssaawa zino mugenzi, era essaawa eno bambi ennyumba ye waliwo amawulire agatambulatambula mu sources ezisinga ezifulumya amawulire nga galaga nti ennyumba ye eno banikakana nga bagikubye ebbeeyi. Bwe ŋŋamba ogikuba ebbeeyi mba ŋŋamba okugitunda. Jjukira essaawa zino family yali eteekateeka kusonda ssente ze banaakozesa okugula ennyonyi namwandu w'omugenzi General Elly Tumwine gy'anaakozesa ng'ogenda alambula ente eziri mu kyalo. Kati ssaawa zino ssente bali mu zisondasonda naye ssente teziwera. Kati ssaawa zino ensonda ezisinga ezifulumya amawulire ziraga nti ennyumba eno baagala kugitunda bagule ki? Bagule ennyonyi gy'aneeyambisanga okugenda okulambulanga ente. Si byangu, naye ng'essaawa zino ennyumba baagala kugitunda. Ennyumba eno esangibwa Kiruhura. Wabula General Elly Tumwine bwe yafa abasinga bagamba nti ennyumba eno yali yakyama, naye si bwe kyali, kuba amawulire gaali gatambulatambula nga balaga ennyumba ya General Elly Tumwine eno yali yakyama era baagitegedde amaze kufa. Nedda nedda, si bwe kyali, si bwe kyali, kuba omanyi byasaasaanyizibwa ku social media nga kiraga nti abantu abasinga bonna abasinga mu gavumenti baali tebamanyi nnyumba eno, baali tebagimanyi, naye si bwe kyali. Ennyumba baali bagimanyi kuba baali baagiragako ne ku mawulire ng'agiggulawo ng'agiyingira. Ennyumba eno yagizimba mu ngeri mu shape eya keeki, era nga Elly Tumwine yali yagituuma Cake House olw'ensonga nti yali yasaako ng'eri mu shape eya keeki. Yensonga lwaki yali yagyekalizaako erya Cake House. Erisayize ekiruhula, esalize ekiruhula. Nyumba ya General Elly Tumwine nyumba ya tabu nnyo, nyumba ngazi nno, ngazi bagamba bw'ogiyingidde munda ngazi bwaguuga bwaguuga, ngazi nga bw'okiwulira, naye nga baagala kugitunda ku kikuba bbeeyi. Naye ng'ensonga evudde ku ki? Kwagala kugula nnyonyi omukyala gy'anaakozesa ng'ogenda alambule nga ente mu kyalo. Naye essaawa eno jjukira baali basuubiza okwaleka nga batandika okusonda ssente ez'okugula ennyonyi omukyala gy'anaakozesa, ne ssente zikyagaanye. Ensonda ezisinga ezifulumya amawulire ziraga nti essente zikyagaanye okulabika nga ziwera ezinaagula ki? Helicopter. Baagala kugula helicopter, si nnyonyi nnene, helicopter. Ennyonyi nnene tegulikako ogimanyi, naye nga helicopter ye omuntu aba asobola okugigula. Kati helicopter gye baagala okugula gy'anaakozesanga okugenda ng'alambule nga ente. Ngenda kusaba osubscribing ate ompere vidiyo no ka like. Byebyo ebitambulatambula essaawa kino. General Elly Tumwine yafa, baamuziika, naye nga ennyumba ye yali yagala nnyo ennyumba ye eno nnyo nnyo nnyo, ne baagala kugikuba bbe. Manyi bisinga omufu bw'afa abasigadde ku nsi be babeera balina okulabika nga balina obuvunaanyizibwa ku bintu by'abaalese, oba babikoze batya, oba babikoze batya, oli ye aba afudde aba talina kyayinza kukola, aba talina kyayinza kukola. Poziko omuzimu gwe gwe guyinza okujja, naye omuzimu ebiseera ebisinga guyinza obutalemesa muntu kutuukiriza kigendererwa kye. Ebiseera ebisinga abantu abasinga bwe bafa nga babadde n'ebintu ebisinga batono nnyo ebibeerawo, ebisinga babitunda butunzi, ebisinga abasigadde ku nsi babikuba ebbeeyi. Musubscribing ate mumpete vidiyo no ka like. Bagita Faadi TV. Sigala nga ogyekumiddeko, sigala nga mufollowinga updates, nja kuba nzikuba nga buli kadde buli samba. Tumiddeko abali Canada, wali mu ggwanga lya UAE, Saudi Arabia, nti mbaagala nnyo, mubeere bulungi. Tumitinge mu vidiyo enaabezeeko. Mweraba.